abali kuludi oluvuganya government ya Congo na jebuli kati tebanna kirizgana nebyo ebyalangidwa kachiko kebyokulonda bekalangide Felix Tshisekedi kubuwanguzi bw'obukulembeze bw'eggwanga lino. Bano kuli Moise Katumbi yafunye obululu ebitundu 18 ku buli 10 ne Martin Fayulu yafunye obululu ebitundu 5 ku buli 10 bagamba nti basobola kukirizgana nebyo ebyalangidwa kachiko kebyokulonda. Mukaluluka nakabadde kavuganyizibwako abeesimbyo okuba pulezidenti abasoba mu abiri Felix Tshisekedi yabawangudde n'obululu ebitundu 73 ku buli 10 bwati nalangirirwa okukulembera Congo ekisanja ekyokubiri nga kya myaka 5. Wabula baba ali kuludi oluvuganya abagamba nti tebayinza kukirizgana n'ebyavudde mu kulonda era nga bwe twogerya kati bakyagenda mu maaso n'okugatagata ebyo ebyavudde mu kukuba akalulu mu bitundu by'eggwanga eri ebyenjawulo. The conduct violated the electoral law with the continuation of voting for 6 days, the existence of parallel polling stations. Okusinziira ku ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga lya Congo, Denis Kadima agambye nti ebyavudde mu kulonda byakutwalibwa mu kkooti ya ssemateeka nga yeneekakasa ebyalangiriddwa. Abali ku ludi oluvuganya nga bawakanya ebyavudde mu kulonda baweereddwa ennaku bbiri zokka okutwalayo okwemulugunya kwabwe mu kkooti nga ye kkooti erina ennaku musanvu zokka okuweeramu ekyenkomeredde. Bo abawagizi ba Pulezidenti Felix Tshisekedi bakyagenda mu maaso n'okubenuka masejjere ku nguudo z'ekibuga ekikulu Kinshasa. Ebyavudde mu kulonda kkooti ya ssemateeka esuubira okubikakasa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno tezinayitawo olwo pulezidenti alayire ku nkomerero y'omwezi guno gwennyini. Yo gavumenti ya Uganda yozaazizza pulezidenti Felix Tshisekedi olw'okuwangula ekisanja ekyokubiri eky'emyaka 5 era okusinziira ku minisita w'ensonga z'ebweru w'eggwanga Okello Oryemu ategeeza nga Uganda bw'egenda okwongera okukolaganyamu ne Congo ku nsonga ez'enjawulo. Kinajjukirwa gavumenti ya Uganda ekolaganyamu ne gavumenti ya Congo mu lutalo lw'okulwanyisa abayeekera ba ADF abagambibwa nti beekweka mu bibira bya Congo ng'egibasinziira ne batigomya bannayuganda. Twogerera nga bali ku ludi oluvuganya mu ggwanga lya Congo babadde bateeseteese okwekalakaasa kuula malungi okutandika n'olunaku olw'enkyolwokusatu okumalako ssabbiiti nnamba wabula gavumenti ya Congo bano ebalabudde obutagezaako kwetantala kweyiwa ku nguudo.